Yegwe Katonda waffe nannyini buyinza yegwe ayina ekisa ekitakyuka omukwano gw'omungi tegujjuutuka obeerawo oli mubeezi ddala atabula mu kulaba nnaku twaniriza amaanyi go twaniriza ekisa kyo twaniriza omukono gwo ogw'amaanyi Katonda enkwe z'abagerengetanya weebala olw'omusaayi gwe wayiwa weebala olw'amaanyi agava gy'oli weebala olw'ekisa ekiva gy'oli weebala olw'amafuta weebala olw'enzigi z'oggula weebale gwatwambaza amaanyi ng'ekyambalo weebale gwatwetoolooza olugo olw'omuliro weebale gwatuzza obujja weebale gwatulokola weebale gwatutaasa weebale gwatuyamba weebale gwabeerawo weebale gwatununula weebale atufaako singa tusigwe Mukama abalabe baffe banditumize nga n'obulamu tukyali balamu naye ekisa kyo kituwanguza ekisa kyo kituyamba era kye tuyisa amakya ga leero era kye tukowoola Mukama kiyamba abasajja n'abakazi kiyamba abaana b'ab'obulenzi n'ab'obuwala kitujje ku ddaala kitwongere ku ddaala eddala weebale olw'omusaayi gwe watuyiira weebale olw'emigga egyakkubwa weebale olw'ekisa ekitutambulirako weebale Mukama olw'obugabirizi naawe ali eyo ng'oli naffe weebaze Mukama mwebaze olw'obugabirizi Mukama mwebaze olw'obukuumi Mukama mwebaze olw'essanyu Mukama mwebaze olw'ebirembe Mukama mwebaze olw'obulamu waliwo obulamu bwakuwadde wayinza okuba nga waliwo ebisoomooza naye oli mulamu oyinza okuba nga tolidde by'oyagala naye oli mulamu weebaze Mukama olw'ekyo kyakuwadde weebale Yesu amen. Mikwano gyange tubalamusizza Katonda waffe yeebazibwe olunaku lwa leero lwa Sande nnaku z'omwezi ziri mmeka 22 lunaku lwa kumeka ogw'omunaana nagwo gugenze kaakati abaatuwa 6 era naye egenda kuggwako okuggyako banaatwongera bwongezi naye ng'enkaaga ye naatera okukola tugituuseewa kale Katonda waffe yeebazibwe naye omwoyo gwa coronavirus tugulagira nti fire webabaawo n'omwoyo omulala nga gwo gukyawa kusaba nga gukyawa kukuŋŋaana gukyawa kigambo kya Katonda nagwo tugukolimidde mu linnya lya Yesu
kubanga nze ndowooza ati n'ekkanisa yeetaaga okulowoozebwako nga n'ebirala bwe birowoozebwako. Sirowooza nti coronavirus akwatira nnyo mu kyaki okusinga mu kikuubo, naye Katonda oyo yatonda eggulu n'ensi, entalo ezimu tuzimulekera. In fact ekintu bwe kiba nga kikwata ku ye tekyetaaga nnyo na muntu mulala kulwana, tuba tumufudde ng'abanafu. Bw'aba asanyukira kino zibeere enzigale, kibeere bwe kityo. Bw'abanga waliwo ekirala kyasanyukira ekisukka ku kino, alaga amaanyi ge. Okitegedde kye ŋŋamba? Bw'abanga Katonda ayatonda eggulu n'ensi awulira ng'okuŋŋaana, okusaba, abantu okuŋŋaana ne basabirwa ne bawulira ekigambo kya Katonda, bw'abanga ye Katonda awulira ng'ekyo kyekyandisoose, ensi yiye n'ababitegeka nabo babe, kati olutalo alwerwanire. Okitegedde kye ŋŋamba? Naye tukusabye Mukama ekisa kyo kirabisibwe, amaanyi go galabisibwe. Bwe kiba nga kirimu omwoyo omulala, ogwo guva mu ggeyeena, era tugukolimira mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Weebale Mukama. Amiina. Ekigambo ekiri ku mutima gwange kyasibuka mu Befeso essula 6 olunyiriri olw'10. Olunyiriri olwo olugamba bwe luti, ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Mwambalenga, tuli mu Befeso 6:10. Ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Mwambalenga ebyokulwanyisa byonna naye watula osome n'amaanyi. Ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za Setaani, kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri, wabula n'ab'amasaza, n'ab'obuyinza, n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino, n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu. Kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi, era bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira. Kale muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima, era nga mwambadde ekyomu kifuba obutuukirivu, era nga munaanise mu bigere okweteekateeka kw'enjiri ey'emirembe, era ku ebyo byonna nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza, eneebayinzisanga okuzikiza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi. Muwewe n'eseppeewo ey'obulokovu n'ekitala eky'omwoyo, kye kigambo kya Katonda, nga musabanga buli kiseera mu mwoyo, n'okusaba n'okwegayiriranga kwonna, era nga mutunulanga olw'okusaba okwo mu kunyiikiranga kwonna n'okwegayiriranga abatukuvu bonna. Amen. Nsomera ne Yokaana essula 11 olunyiriri va ku lwa 9. Yokaana 11 olunyiriri olw'omwenda agamba bw'ati, olupapula luli 146. Yesu n'addamu nti, essaawa ez'emisana si 12. Omuntu bw'atambula emisana teyeesittala, kubanga alaba omusana ogw'ensi eno. Naye omuntu bw'atambula ekiro yeesittala, kubanga omusana teguli mu ye. Yayogera bw'ati n'alyoka agamba nti, mukwano gwaffe Laazaalo yeebase, naye ŋŋenda okumuzuukusa. Awo abayigirizwa ne bamugamba nti, Mukama waffe, oba yeebase anaazuukuka. Naye Yesu yayogera ku kufa kwe, naye bo ne balowooza nti ayogera ku kwebaka kwa tulo. Awo Yesu, amen. Soma ekitabo kya Matayo essula 2. Matayo essula 2 olunyiriri olusooka lugamba bwe luti, awo Yesu bwe yazaalibwa mu Beserekemu eky'Ebuyudaaya ku mirembe gya Kerode kabaka, laba abalaguzi abaava ebuvanjuba ne bajja e Yerusaalemi nga bagamba nti, aliruddawo oyo eyazaalibwa kabaka w'Abayudaaya, kubanga twalaba emmunyeenye ebuvanjuba ne tujja okumusinza. Kerode kabaka bwe yawulira ne yeeraliikirira, era n'ab'e Yerusaalemi bonna, n'akuŋŋaanya bakabona abakulu bonna
n'abawandiisi ab'abantu n'ababuuza nti Kristo alizaalibwawa? Nabo ne bamugamba nti mu Beserekemu eky'Ebuyudaaya, kubanga bwe kyawandiikibwa nnabbi bwe kityo nti, naawe Beserekemu ensi ya Yuda toli mutono mu balangira ba Yuda, kubanga afuga aliva mu ggwe alirunda abantu bange Isirayiri. Awo Kerode n'ayita abalaguzi kyama n'ababuuliriza nnyo ebiro emmunyeenye bye yaakamala okulabika, n'abasindika e Beserekemu n'abagamba nti mugende munoonye nnyo mulabe omwana bw'afaanana, naye bwe mumulabanga ne mujja mumbuulira nange ndyoke nzije musinze. Bwe baawulira kabaka ne bagenda, laba emmunyeenye eyo gye baalabira ebuvanjuba ne bakulembera nejja neyimirira waggulu omwana waali. Bwe baalaba emmunyeenye ne basanyuka essanyu lingi nnyo, ne bayingira mu nnyumba ne balaba omwana ne Maliyamu nnyina, ne bavuunama ne basinza omwana, ne basumulula ensawo zaabwe, ne bamutonera ebirabo bya zaabu n'obubaane n'omugavu. Katonda bwe yabalabulira mu kirooto baleme okuddayo eri Kerode, ne baddayo ewaabwe mu kkubo eddala. Laba bwe baamala okugenda, malayika wa Mukama n'alabikira Yusufu mu kirooto n'amugamba nti, golokoka otwale omwana ne nnyina oddukire e Misiri obeere eyo okutuusa nze lwe ndikugamba, kubanga Kerode ajja okunoonya omwana okumutta. Naye n'azuukuka n'atwala omwana ne nnyina ekiro n'agenda e Misiri n'abeera eyo okutuusa Kerode lwe yafa. Tusabe. Katonda wa Ibulayimu tukwebaza ekigambo kyo kye tugenda okugabana kati, kiwa amaanyi, kifukeeko amafuta, era oli mulwanyi waffe otulwanire, era kitubeerere emmere mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mabega awo nali njogera wano ne ŋŋamba nti ebintu bisobola okuba nga ebikyuseemu oba nga ebyakyukamu, naye bisigala kumpi era bye bimu. Ekibifuula okuba nti si byanjawulo kubanga Katonda y'omu y'oyo. Katonda eyafuganga ku mulembe guli ogwo ogw'okuwandiika Bayibuli, era ye Katonda afuga leero. Ate ne Sitaani y'omu. Ontegedde kye ŋŋamba? Ate Katonda si mwana wa muntu nti ebbanga lyamaze mu bwa Katonda ayinayo ebipya byavumbudde. Kubanga omwana w'omuntu asobola n'okwetonda. Ontegedde kye ŋŋamba? Kawabeere nze we natandikira okusumba, nawakana n'omusajja omu n'aŋŋamba bw'ati, n'aŋŋamba nti endwadde zonna Sitaani. Embwa naye mukulu owabye, endwadde zonna si Sitaani. Waliwo endwadde ezimu buwuka, endala kulya bubi, endala. Naye bwe nagenda nkula mu mwoyo nakizuula nti endwadde zonna Sitaani. Kubanga n'ensiri Sitaani, n'okulya obubi Sitaani, kubanga era Sitaani yabuza amagezi. Otegere ŋŋamba? Kakati endwadde zonna ani? Kubanga bwe tulowooza Adamu mu lusuku yali anaalwala, ye emibiri egigenda mu ggulu ewatali Sitaani ginaalwala. Otegedde kye ŋŋamba? Kati n'obusirusiru bwonna omuntu bw'akola era Sitaani yakuteeka eno n'akuteeka eno n'akuteeka eno, era okukakana ng'okoze eki. Kati nenkitegeera oluvannyuma ninga naye omusajja ono wamma nakayanyanga wa bwereere, kubanga enjawulo yange gye nali yawula sigamba nti tetugenda mu ddwaliro kubanga endwadde Sitaani, naye era tusobola okutegeera nti wadde ngenze mu ddwaliro n'okunzijanjaba ne banzijanjaba n'empona, naye era Sitaani ayinawo akakodyo sente zange ze nandiriddemu ennyama ziggwerewa mu ddwaliro. Otegedde kye ŋŋamba? Kakati nti ffe mu magezi gaffe wabaawo bye tuvumbula, wabaawo by'ovumbula mu bulamu obwa bulijjo eby'omwoyo, naye Katonda tayinaayo kipya. N'amagezi g'olaba gaawa abantu yali yabiteekateeka dda, tekinologi yonna ebibuukira. Kyova olaba nti bannabbi baali babiragula dda nga babiraba. Otegedde kye ŋŋamba? Ebyokulwanyisa by'olaba ye Katonda, era kyova olaba nti buli kya bugagga ky'olaba kyasangibwayo mu ttaka.
okitegedde kye ŋŋamba kyaliyo n'ebirala ebijja okuvumbulwa gye ebiriyo Katonda yali yabitegeka dda nti kino mujja kukolamu kino naye bajjajjaffe abalala bwe baabiraba baabitunuuliranga otegedde kye ŋŋamba ne batunuulirawo ebintuntu bye batategeera bye batalinaamu nnyo makulu ne babirekerayo abalala ne bagenda emirembe nga giddawo ne bavumbula kino tusobola okikolamu kino kino kivaamu kino kino kivaamu kino ensi bw'etambula naye ye amagezi g'obwakatonda go tegakyuka kati ekyo kyekireeta okuba nti ebintu bino olabanga ebyawukana naye entalo ez'omwoyo zisigala ze zimu kubanga omulabe sitaani okuva ku lubereberye y'oyo ne Katonda yaliwa y'oyo kakati buli mulembe gwonna omuntu gw'ayimiriramu ye yeetaaga kunoonya bw'awangula ontegedde kye ŋŋamba omuntu yenna bw'ayimirira mu mulembe ateekeddwa okusooka okuvumbula omulabe wange omulabe w'omulembe omulabe wange nze omulabe w'omulembe gwange yaani n'omanya ye sitaani ontegedde kye ŋŋamba omulabe wange bw'aba ye sitaani obuwanguzi bwange buliwa kubanga ebyo omuntu bye yeetaaga omulabe wange ye sitaani obuwanguzi bwange buli luddawa n'omanya nti obuwanguzi bwange buli mu Katonda ekyokubiri sitaani ono muwangula ntya biki Katonda byanneetaaza mbeera ntya mu Katonda Katonda ono n'ambeerera ebyokulwanyisa n'empangula omulabe gwe bayita sitaani okitegedde kye ŋŋamba kaakati ekyo kyekiri kye boogera wali ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne tutambulira mu mulembe oguliko ab'okulabirako abatumala tusoose ne tuleeta Yesu agamba nti essaawa ez'emisana ziri 12 n'asomesa n'agamba omuntu bw'atambula emisana teyeesitala ate ekigambo kya Katonda kiramu kati yo Bayibuli esigala ng'egamba omuntu bw'atambula emisana takola atya kaakati luno lwe lutalo olubeera ku bulamu bw'abaana ba Katonda nti abaana ba Katonda baagala okutambulira mu maanyi baagala okutambulira mu buwanguzi naye tebaagala kuyingira mu maanyi ago ekyo kyenzize nkola ntya kyenzize njogera n'engeri gye bayinza okugayingiramu abalala n'okugimanya tebagimanyi naye Bayibuli waliwo yaseegambye bweti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi Mukama waffe kubanga tetumeggana na mubiri na musaayi naye n'ab'amasaza n'emyoyo egy'obubi n'ab'obuyinza abafuga ensi eno mu bifo ebyekyama mutambule nga muyina ki nga mwambadde ebyokulwanyisa byonna ebyokulwanyisa bino ng'ayogera ebyokulwanyisa eby'omwoyo era n'atandika okubimenya n'agamba nti nga ku mutwe muyina obulokozi nasomesaako essomo lino ne ŋŋamba obulokozi lwaki bubeera ku mutwe era obulokozi buno ne bufaanana eseppeewo eseppeewo olw'okubanga omutwe gwe gukola omuntu yenna gw'omanyi omumanyi mutwe omuntu gw'otunuulira kati oyo si gundi kituufu oyinza omuteebereza naye era emirundi egisinga bw'akyuka taba naye kubanga enfaananafaanana y'abantu figa atambulanga gundi biki ebyo birala naye omuntu yenna gw'omanyi omumanyi ki mutwe feesi yeekola omuntu feesi yeekola eggwanga era feesi ebigambo omuntu by'ayogera bye bikola amagezi bye bitegeeza kyali otegedde kye ŋŋamba omuntu abeera yakulanga erigeri mumpi nnyo bw'ati ate munene akoma eri ono omumpi ate munene nnyo alimu amagezi naye ate bw'atandika omusajja alabika nga atali naye ate alimu amagi kubanga omutwe kati omulala n'alabika nga yakula bulungi ali simaati yenna mugogofu alabika bulungi bw'atandika omusajja alabika nga alimu amagezi naye musiru kutuuka omuki kati obulokozi seppeewo ebeera ku mutwe otegedde kye ŋŋamba omuntu yenna alina okusooka kino kireeta amaanyi okubeera ng'olina amaanyi mwani omuntu yenna alina okuba ng'amanyi nti gwe nnyimirira mu bantu obulokozi bwange bulabika enjogera yange ebwatula empulira yange ebwatula kubanga omulokole
ebintu byabiwulira bulala n'amatuuge ne gabikyusa ontegedde n'akyusa biki era ekiraga nti gwe kyowulidde amagezi go gakikyusa kyekyo kyoyatula tufudde mukama wange batuzinze abali ku lwaffe bangi okusinga abali ku lw'abalabe awulira bulala alaba bulala obwongo bwe ategeera bulala bw'oba otegeera ng'ensi bw'etegeera nga n'ebintu obiraba ng'ensi bw'ebiraba kyova olaba omuntu yenna bw'amala okukkiriza mukama waffe yesu n'alokoka obulamu bw'alina okubwawula ku bw'abantu oba kyenjogera kitegeerekeka nange neewuunya bwewuunya bw'osoma n'obaako ekintu ky'okugukamu maama wo ne taata wo abaakuweerera oyamba bayambe ate ebimu n'obalekerayo n'omanya nti kati kino ne bwe naakinnyonnyola kitange tajja kitegeera kubanga yakula bw'atyo bw'ali era yakula bw'amanyi okitegedde olunaku lumu twali waka ne tukyaza omukyala azze ne kibbebi kito ne tufujjulawo ekyemisana kibbebi ne tukiwa ennyama bwe kyalya ne kyalya ennyama erimu gano agayingula gano agantu agakaluba aliddeko ennyama guno gusigaddeyo bwe guti gulinga ogukonde ogukaluba omukyala n'agamba omwana we nti kimire bwe kiba kikutawanya kikola otya kinaalabira mu lubuto kandi nze ate olw'okuba nali nasomesebwa nti mu lubuto teriyo mannyo buli ekigaana okugonda mu kamwa kyekikutawanya mu lubuto we luvaako embuto ezikulumba olubuto luntokota by'otaagaayiza kati olw'okuba mu lubuto katonda yakola sisitimu y'olubuto bw'olusobola kuba bino bye wagaayiza ebigonvugonvu kaagadi yagamba omwana we nti kikola otya naye bwe yali amugamba oti mulamu nti omwana ojja kumulwaza naawe ate olubuto lwesibe ate ave mu kwesiba olubuto ate wuuyo ekintu ekiremeddwa amannyo kinaayitawa ate ebyo ebinankani ebyo ebinankani mubitegedde ebiringa ebinywanywanyu ebyo era binywa tekivunda bwe kigenda mu lubuto kisigalirayo kati omwana anaakifuluma ati okitegedde naye nange nti pasita ono bulijjo abimira mwanange mira n'omwana n'akikola atya bwe kigaana amuwerako amazzi ntinywereka lwaki takiwanda amira kimire mu lubuto kikolayo ki okitegedde kyeŋŋamba kakati gwe bw'obaako bye wakugukamu by'omanyi tosobola kwegatta na batabimanyi oba ontegedde kyeŋŋamba ekyo kyekyaleetera adamu okumugoba mu lusuku kubanga katonda bwe yali ayogera ne adamu teyayogera na musota teyayogera na kaawa yasomesa adamu yasomesa kaawa amugambye emiti gyonna lya naye ogwo ogukola otya okwo okumanya kubeere mu bwongo obwo ontegedde bwe wasoma amateeka oyina by'omanyi n'enjogera y'omuntu eyasoma amateeka ng'omusirikale amukutte eba ndala era nabo bakimanyi agenda okulira ng'alina byamubuuzabuuza olina okulanga kale mugende kubanga ategeera nti kati oyo simusobola onyimirire oyagala kunkwatira kasita omuntu omutandika oyagala kunkwatira mu tteeka ki kati tteeka kimu kale genda eyasoma obusawo abaako by'amanyi kituufu ono jjajjaawo akusinga n'emyaka naye ate ye teyabisoma ontegedde kyeŋŋamba kati n'obulokole bwe bukola obulokole bulina okukyusa endowooza y'omuntu entegeera ye n'ebeera ndala tusobola obutawakana n'abakadde baffe oba n'abaani mpaka zino za wattuuyo naye ebimu okkiriza kumusanyusa kyangu nnyo mukadde w'okugamba ng'oli mwana muwala mwana wange bw'ogenda e Kampala funayo ekisajja ozaalo n'afa tozadde naye gwe wabulwayo ekisajja era bw'aba ayogera ekisajja kyonna kikuzaalemu naye gwe amagezi go n'omanya nti omubiri gwange yeekaalu ndi muntu wa muwendo siri levo ya mbuzi kubanga embuzi tesiima era embuzi tewaliwo embuzi kiki ekyo kyemulesa seddume kyeyo namwe temundeeteranga seddume efaanana bwetu tejja kunninyira eyo terina choice kubanga obuyinza obwo tebukoleeta kakati ate gwe omuntu toli kuleva eyo kati obulokozi bubeera luddawa
entegerayo n'eba nki enjogera y'ebintu n'ebeera nki endaba y'ebintu n'ebeera nki ndala obwo bwe bulokozi kati byonna ebyo agenda abyogerako maaso awo nja kgenda n'ebirala mbyogera mpola naye ng'ebyo byonna ekyomukifuba bwe butuukirivu mu kiwato ge mazima nga munno mwambadde engatto mu bigere kwe kweteekateeka kw'enjiri nga mukutte n'ekitala ekyekigambo kya Katonda n'engabo kwe kukola kutya kwe kukkiriza enaabayinzisanga okuwangula obusaale okuzikiza obusaale bwonna bw'omulabe obw'omuliro kati ebyo byonna omuntu yeetaaga okutuulako wansi okubirowooza kati bwe twogera ku mutwe omutwe guno nga guliko amaaso oteekeddwa okuba nga musajja gwe nawe mukazi gwe olaba emirundi ebiri olaba mu mubiri olaba ne mu mwoyo nkiddemu olaba mu muki olaba ne muki abantu balowooza nti osobola n'okutambula ne Katonda ali mu mwoyo ate nga gw'oli mu mubiri 100 tekisoboka ontegedde kye ŋŋamba kubanga abantu batambula ne Katonda nange musinza nange muyimbira nange mwagala nange muwa naye bwe kituuka okubeera ow'amaanyi mu Mukama waffe ekikubeeza ow'amaanyi be balaba abakwetoolodde be balogo b'oyina buli kaseera buli musajja na buli mukazi omulabe sitaani akuteeseza waliwo ebiteeso sitaani by'ateesa buli ddaala ly'oyagala okuvaako n'eddaala eddala ly'oyagala okgendako sitaani naye ateesa okulaba bw'anaakuzza emabega essanyu lya sitaani kulaba bafa essanyu lya sitaani kulaba babonaabona essanyu lya sitaani kulaba bakaaba kyova olaba omuntu yenna ayina okgenda nga yeeyigiriza mpola obutasanyukira bakaaba kubanga engeri eyo y'okusanyukira abakaaba oba omuntu ki ekimukaabya atosanyukira kukaaba kwe ontegedde twambale omwoyo gw'obwa Katonda tubeere batuukirivu nga kitaffe bwali omuki kati kino kizitoowerera n'abantu naye bayibuli kakalino nakino kankinyonnyole Katonda asobola okuggyawo omulabe wo ng'amusaanyaawo n'amutta naye si ly'essanyu lya Katonda waliwo omuzadde akuba omwana w'embooko ng'azina mukiregedde ngano okoze eki ekyo kiri ku muka kitaawo nyoka akuzaala toyinza kufuna lubuto muwala gwe n'olufunira ku lujja maama wo n'akola pate kubanga owedde nakulinda nakuteega abantu abalimu omwoyo omubi be balinda be bateega muka kitaawo yakuloga ofune olubuto ku lujja bw'omala oddufuna nakimanyi nakulabira nokyesunga nokirinda abadde akirinda n'alyoka azza omwami wabbali nagamba sente ozoononera bwereere era nenkunyonyola yokuga nti eyo mwazaala mbaki ogiraba kati ogenda kukola otya taata ne bw'aba teyandikubye ogenda kuleka bulese mbaki n'abaana abato bonna bakoppe bonna bafunire embuto ku lujja embaki ogenda gikola otya kati n'omusajja naye bw'aba si wa mizi takuba kubanga ayagala okugunjula omwana akuba kubanga ayagala okusanyusa omulogo otegedde kye ŋŋamba in fact olumu tisibakuba nti taba wa mizi naye baamugetaageta dda baamuwunza kati omuntu gw'olaba ng'asanyuka yeesunga yeewaana akinyumirwa alimu emizimu omuntu ataliimu mizimu bw'asanga omubbi gwe bakuba n'abuuza nti yabbye eki embala ya Katonda ega nti oba bandimulese oba alinga aboneredde alinga awulira ayagala okufuna ekigambo ekigamba nga kiva mu mubbi mba naye mbadde mubbi naye mboneredde munsonyiwe ne bwemba wano nsibira mu kyaki naye bwawulira omuntu agamba mwokye ekyogera kimuye emizimu otegedde kati embala ya Katonda yeeno kyova olaba nti n'omukyala gwe baakwata ng'ayenze era Yesu akyalina ekisa ekimuddiramu era agamba bw'ati kummwe atakikolanga yaba asooka omukuba ejjinja kummwe atayonoonanga kubanga bwe tugamba kwonoona bwe tugamba kibi
ekibi ekitono kitwaza mu geyeena buli mpeera bayibuli bwesomesa egamba bweti empeera y'ekibi kufa era teyayawula neega nti empeera y'ekibi ekinene kufa empeera y'ekibi ekitono kukukubayo mbooko empeera y'ekibi kufa ekibi kyonna bwe kituuka mu maaso ga Mukama Mukama n'aga nti kati bwe nkugobye mu maaso gange empeera yo kuba kufa ate kati bwe twogera bayibuli tuve ku ddiini bayibuli teraga geyeena za mirundi 3 bino ebintu byeboogera pirigatooli biki ago magezi ga buntu be baayiiya ne baga nti abaterebaani bano obutambi obutambula balina abantu be baalaze bakampeereza akawo ne ku mukutu ogumu ginejja WhatsApp abaterebaani nga bakuba abantu naye nga babakuba lwakuba bakristaayo utunulira ekintu kiri magana naye ate sitaani ali Afghanistan ate eyo yawambayo nadda omuntu atali musomi wa bayibuli yayinza noga nti oyo sitaani mulala naye sitaani bali bamuwabo yabambaza ekintu kubanga bafukamiza abasajja ne babasimbya layini ne babasooka amasasi ag'obumundu obutono ne bakitegeera nti ne bakuba omusajja naye nga bava tuku abasajja bafukamidde awo kukitegedde ensise eyo ey'okulira nti kati balikubye munnange enze enzirako naye bamaze bamasasi ago bwe gati amatonotono ne babayiira nga olaba nga bayambalwa ekintu ne bakiraba nti kati emirambo gyakaze dda bafudde dda tebakyalimu naye ng'eno bakyamamirira kitegedde kye ŋŋamba kati omwoyo oguliwa ogwo guva mu bwakabaka bwani eyo si yenkola ya Katonda si yembala ya Mukama waffe bayibuli namwesigala ng'egamba bweti Katonda tasanyukira kufa kwa mwonoonyi omuzadde bw'aba akuba omwana we njogera ku muzadde nga ya muzadde soogera bana babasula kasasiro soogera bana abajjamu embuto naye njogera ku muzadde yakeereye ku makya n'agamba ndi njagala kuzaala omwana bw'aba asobya sisanyulye akola talina kyakikolera awulira nga bw'atamukuba ajja genda era akimukolera ku lwa bulungi okitegedde kati kakubeere kufa abantu bonna Katonda basalawo nti baffe nga Mukama bwe yasalawo n'aga nti Akani mumukuba amayinja ekyo mu ggulu teri mbaga omuzadde tabonereza mwana ng'aseka si mbaga ne mu ggulu nnaku yennyini olw'ensonga nnamba gye bajjayo eri emaze okuyita mu ddungu Akani ebikemo byali bingi mu ddungu eddungu lino aliyiseemu abalala baafiira mu ddungu agenze ne ku lutalo batandise okuwangula alabye ku Yeriko nga beetooloola kyetooloole ebisenge ne bigwa akemeddwa yejjiddeyo ebintu naye engeri yokka Katonda ey'okulaga amaanyi ge ate Akani alina kuvaawo ku lw'abalala ontegedde kye ŋŋamba kati abantu Katonda balina omutegeerera ku leva eyo amaaso ag'omubiri n'amaaso agaki ag'omwoyo ebyo bibeera luddawa ku mutwe omuntu yenna kubanga omulabe sitaani gwe tulwanagana naye bw'ati era bw'atuleetera entalo aleeta entalo ez'omubiri n'aleeta n'entalo ez'omwoyo kati togenda kuwangula mulabe okuggyako ng'entalo zino ez'emirundi 2 zombi osobola oziraba zombi osobola ozirabuukirira n'otegeera bw'owangula kubanga olwaleero mu mubiri bibeera nga birungi nga buli kintu kyonna kitambula bulungi amaka malungi abaana balungi emirimu mirungi naye nga waliwo ekiteeso eky'omubi eky'omwoyo kyotakola otya mu mubiri kyotannalaba nze ayogera n'abantu ndi musabi asabira abantu gwe mulimo gwange kusabira abantu kyova olaba nina amagezi gange ge mmanyi Katonda mmanyi bye yampitira okitegedde kye ŋŋamba kusabira abantu kubasumulula kusabira mirimo gyabwe kusabira maka gaabwe ne we wabeerawo lokodawuni nsigala nga ŋŋamba abantu nti era mujje tubasabire kubanga ekyo bo bali tebakimanyi yo gavumenti oba ensi ejja kussaamu amalwaliro ekitiibwa n'abasamize esobola obbassaamu ekitiibwa kubanga kisinzira oli alagawa bw'aba yagenda mu ssabo ate era abantu bategeere na kino sitaani akola era sitaani agaba obugagga
otegedde kye ŋŋamba ate era agaba ettutumu ayina ebintu byengeri gy'abikolamu sitaani obwakabaka tebulumba bwakabaka naye ate obwakabaka buteesa otegedde obwakabaka sitaani bw'aba yaleeta endwadde kakati kanku ekyokulabirako kakati coronavirus sitaani waliwo abaateesa tukoleyo akawuka kabune ensi yonna bwe kanaamala okubuna ensi yonna ate tukoleyo ekirala kye bayita vakisiini ensi yonna tugikuba vakisiini kati ate ffe twefunire sente era kati bali mu kuyoola naye ago amagezi gaava waani wa sitaani otegedde kyenkola nti otegedde kyeŋŋamba kakati wulira naye ebiteeso bya sitaani ebyo byateesa tosobola kuwangula sitaani okugjako nga ne mu mwoyo okola otya olaba kati yesu kyayogerako nanga nti essaawa ez'emisana ziri mmeka kaakati abantu kye balina okumanya nti wabeerawo sitaani akuteeseza bwe weetaaga ekisa nga mu mwoyo ofaayo ku by'omwoyo weetaaga ebintu bibiri ekisooka mu mwoyo olaba ate byolabye mu mwoyo n'obikola otya bayibuli kyevudde egamba wali nga munyiikira okukola kutya okusabanga n'okukola otya n'okwegayirira nga mutunulanga bulijjo kasomesomayo olunyiri olwo lwokka oba osobola oddulaba kabalu tusomere olwo olwogera ku kusaba lwokka lunyiriri lwa olunyiro lw'17 muweebwe n'essepeewo ey'obulokovu n'ekitala eky'omwoyo ky'ekigambo kya Katonda nga musabanga buli kiseera mu mwoyo n'okusaba okw'okwegayiriranga kwonna era nga mutunulanga olw'okusaba okwo mu kunyiikiranga kwonna n'okwegayiriranga abatukuvu ddamu wali nga musabanga lwa 18 nga musabanga buli kiseera mu mwoyo n'okusaba okw'okwegayiriranga kwonna era nga mutunulanga olw'okusaba okwo mu kunyiikira kwonna n'okwegayiriranga abatukuvu kati waliwo awo ebintu byayogedde biringa bisatu ekisooka agambye nga musabanga bulijjo mu mwoyo ekisooka omuntu yenna bw'aba asaba okusaba kwe kuve mu mubiri kugende mu mwoyo okusaba okugenze mu mwoyo kwekuliwa kugendako buziba omuntu yenna bw'aba asaba asobola okukiwulira abantu abamu basaba kubanga bakola katala buli lw'okola ekintu nga totegedde makulu gaakyo naye ng'okola katala kubanga baagamba kubanga baasomesa kubanga baakugambye kati ebyo byoloota kuba baakugambye emirimu gyo nga bwe gitambula olina okusaba naye nga totegedde kyokola tosobola kukikola na mutima gwo n'amagezi go kubanga n'okukikola tewakikola otya kati bayibuli bw'egamba nti nga musabanga mu mwoyo omuntu yennyini asaba yaseetinga obulamu bwe bw'aba asaba n'ava mu mwoyo amiri mu mubiri n'ayingira mu mwoyo era kye tuyita okusaba n'ova mu mubiri n'oyingira mu mwoyo omuntu asaba akibulira osobola okukitegeera nti leero mbadde nsaba abalokole bayina enjogerega nti essaala ebadde ekuba kisenge ensi y'omwoyo nga nkalu essaala ekubye ekisenge okola otya ekisooka w'osabira lwawokko katonda wakisa weewalirize yimba sinza soma bayibuli sinza sabirako mu nnimi katonda waba yazikuwa ontegedde kye ŋŋamba ojja genda okulira ng'okubye ekisenge essaala ey'omubiri tewangula nsi ya mwoyo ogisaba ne bw'ogisabira essaawa 3 era ogenda okwebaka era ebirooto bibeera gasiya naye essaala evuddeko mu mubiri neeyingirako mu mwoyo ne bw'oba toleekaanye nnyo ne bw'oba toboggodde ngambwa ne bw'oba teweepise naye gwe kennyini agisaba ogiwulira nti essaala yange evudde mu mubiri kati eri mu mwoyo kati eyo essaala ey'omwoyo yeekwatagana ne Katonda essaala eno ey'omwoyo ejja etya ekisooka ogiwa obudde ontegedde ekyokubiri gwe kennyini weeteeka mu mwoyo ng'osinza ng'oyimba osinza oyogera ennimi ekyokusatu oggalawo buli lw'oggalawo eri emitawaana gy'ensi buli lw'osanga olaliikirira amabanja
n'osaba ng'olowooza enkya nno ŋŋenda keera oba obudde tebunkwata ye kati ŋŋenda kulwanya wano enkya naye ate nze nina ebisumuluzo bya woofiisi eyeegaana abamu basabanga essimu eri wali ziyingira kwiki bwakeberako eyeekoze etya bwamagamaga asaba rabaka mukama yesu tulina omukyala gwe twagenda okusabira tumusabira ebijanjaalo biri kuki ku kyoto twamukola tumusabira nze ndowooza avaako mizimu kumba ali mu katemba byava bukojja nagenda okulaba bw'aduumira omwana Jowakimu genda oyongereko amanda esigiri eggweko amanda nalina omusumba bamuyita Rose Naluwa nemuga nti mukulekedde oyo tavaako mizimu ali muki ali mu katemba nkugobako ndi emizimu bw'olabirira esigiri nagenda okulaba muyita ogwokubiri teekako amataali nzekizeetandise ennyumba giggala ensiri zijja kuyingira wane ate olumusabira ngaddamu naye amusumba Naluwa nemuga nti oyo mukulekedde nze naamusabira lulala olegedde kye ŋŋamba kakati abantu tebamanyi kukyusa bulamu bwabwe kusabira mu mwoyo kyekireeta kyekino emizimu tasobola kugiwangula ekyokubiri tasobola kulaba bintu bitegeerekeka mu mwoyo kubanga ye yennyini waaki wa mubiri otegedde kye ŋŋamba buli lw'oseetinga obulamu bwo okubeera ow'omwoyo Mukama ajja kukulaga eby'omwoyo ajja kukulaga abaloga abakuloga ajja kukulaga abalabe ajja kukulaga okuteesa kw'omubi ate akulage ne bw'owangula ntegedde kye ŋŋamba kati Yesu amanyi okuteesa kw'omubi n'obuwanguzi bwe abumanyi era amanyi ky'oba olaba ayogera ku kigambo kye bayita omusana omuntu yekka alaba ebintu mu mwoyo n'abitegeera ate n'amanya ne bw'alina okubigoberera oyo ye muntu atambula emisana abagezigezi balabye emunyeenye ekibalaga emunyeenye waliwo okubikkulirwa tebali mu mubiri bali mu mwoyo nayogera wano ne ŋŋamba luli ti omuntu ali mu mubiri ayambibwa ekintu kimu kyokka ng'amulokole eggulu ajja kuliyingira naye wano okutambula kwe ne Katonda tajja kuwangula kubanga talina maanyi mu Mukama waffe bw'abo bagenda bwe bati bagoberera ki emunyeenye ebigambo Katonda byayogera naffe mu birooto ebyo ebigambo bitufuukira emunyeenye muntegedde ebigambo bitufuukira ki emunyeenye ekirooto Katonda kyakulaga kyekikufuukira emunyeenye kyova olaba baganda ba Yusufu baali tebasobola kumuzikiriza tebasobola kumumalawo aliko okuteesa kwa Katonda aliko ekimutambulirako aliko amagenda ayina byalaba mu mwoyo bano abamuliko bye batalaba nti omusajja gwe bayita Eriya bw'amala okwogera ne kabaka n'agamba tewagenda kuba musulo newankubadde enkuba ekyo kyayogera alina obuyinza bw'awulira munda mu ye era mwakyogerera bwadde ewaka Mukama agenda musindikira malayika munyeenye ntegedde kye ŋŋamba malayika amugambye nti wano vaawo ogende ku kagga Kerisi kubanga ndagidde bannamuŋoona bakuliisizeeyo tosobola kutambula ne malayika okuggyako ng'owulira olulimi lwa malayika ndikuddiremu tosobola kutambula naani okuggyako ng'owulira olulimi lwani malayika oyo yakulumba ekiro malayika oyo n'akuleetera ekirooto malayika n'akugamba twala omwana Kerode agenda kumukola otya kumutta malayika oyo akulumbye ekiro wali okukwanguya wali okukupapya wali okereyesaamu Kerode obudakiika obwo bwakuwadde akupapya bw'oba tosobola kutabagana naye mu biseera by'okwanguwa n'oyanguwa mu biseera by'okutuula n'otuula y'ensonga lwaki abantu baloota ebirooto nga bakeereye ali Katonda ayogera olulimi oluliwo era abantu baloota ebirooto nga bapapye kati sizoni nga bw'eri ya kafiyu omuntu aloota ekirooto ng'agudde mu kafiyu afulumye kafiyu afulumye obudde tebunnakola either kafiyu omugwamu mu ngeri za mirundi 2 zokka
opapye okedde nnyo okufuluma ng'obudde tebunnakola ki oba okeereye oba okoze bulimu okeerewa bulimu okupapa waliwo ebintu by'oloota nga bakukutte kafiyu naye ng'olumu opapye oba okoze eki era mu kirooto kyo era okiraba nti okeereye kaakati obudde bufuuka kiro wandibadde wavaawo wandibadde wagenda wandibadde oyina kyokola kaakati ebintu ebyo ebikwatagana bwe bityo okupapa kuno kuyinza okuba nga tekukutwala mu geyeena naye ng'okupapa kuno oba okukeerewa kuno kugenda okusiba obulamu bwo oleme kulaakulana omuntu yenna alina okuba ng'atabagana ne malayika n'ategeera nti kati ndi mu kupapa oba ndi mu kukeerewa ekyokubiri ebirooto ebiraga okulabula tebibeera birooto byakulwawo kwebuuza na kutegeera omuntu alina okumanya waliwo ebirooto ebiraga ebisuubizo muntegedde kye ŋŋamba ekirooto ekiraga ekisuubizo ne bw'oba oluddewokko okukitegeera ye Katonda akanya kukikuleetera mu ngeri ez'enjawulo lwaki akikuleetera kubanga Katonda buli lwakusuubiza otambula ng'oli w'amaanyi okola ekituufu omulabe sitaani ne bwakulumba osigala oga naye Mukama yansuubiza yansuubiza mwesigwa ajja kikola atya ajja kituukiriza kakati ebirooto ebiraga ebisuubizo bituyamba kutambula nga tuli b'amaanyi nga tutunudde gye tukola tutya gye tulaga mu lugendo lwaffe luno twanguwe tubeere b'amaanyi tuwangule Mukama alina gy'antwala ennaku ennuma naye Mukama yandaga ebizibu mbirina naye Mukama yandaga kati ebirooto eby'ebisuubizo bitegeera otegedde kye ŋŋamba tebiriimu kunenya tebiriimu kuwabula wabula waliwo tebiriimu kulaga nti oswala tebiriimu misango okitegedde ebirooto by'okupapa n'ebirooto by'okukeerewa n'ebirooto by'obujeemu ebyo ebirooto bibeeramu okunenya omuntu yenna bw'oloota ekirooto mu ngeri yonna nga bakunenya era waliwo ensonga kale n'owezaamu amezi amaanyi n'osirika busirisi nekye bakuneeza n'otakitegeera olwo ogenze otegedde kyova olaba nti Yona yamanya mangu n'amanya nti nze kizibu naye bwe yali agenda naye yalina ensonga ze naye bw'otuuka mu kyombo n'omanya nti nze kizibu weddemu mangu nnyo okutegeera ekituufu ate era ekyo ekituufu ky'otegedde okikola otya kati tetusobola kwogera birooto ne tubimalayo kubanga ne bwe nkugamba nti ekirooto ky'okunenya kibeera bwe kiti ate era oyinza okireeta mu ngeri ekiroota mu ngeri endala naye era omuntu akimanyi nti oloota ekirooto ng'ofulumye kiro n'ogwa mu basirikale kiki ekikutambuza ekiro kubanga mu nsi ey'omwoyo teri kiro amakulu gaakyo buli lw'ofuluma ekiro oyinamu woowabye ontegedde kye ŋŋamba era okukola kwa sitaani akola kiro obwakabaka bwa Katonda bukola ddi emirundi egisinga buli lw'oloota ekiro watera okubaawo ebintu ebyo Katonda alina sizoni mwakutambuliza gy'ayagala ogumiikirize oyite mu kiro ekyo ekigambo kye bayita ekiro tekitegeeza nti ebintu byonna oli mu kiro kisoboka okuba nga mu by'obufumbo oli mu kiro sizoni ye ey'obufumbo tennabakola etya kati omuntu yenna olina okumanya ndoose ekiro nga n'okwebaka neebase naye ekiro kino kikiikirira ki era ekiro kino nze nkyetaddemu oba sizoni gye ndimu ekyali ya kiro ekiro kino kyogera mirimo oba ekiro kino kyogera bufumbo oba ekiro kino kyogera pulojekiti kiki ekyo Katonda kyaba akugamba nti kati ne bw'onaapapa ensi ye ey'omwoyo ey'obufumbo tukyali ki amakulu gaakyo geegaliwa ekisa kyange eky'okuyamba mu nsonga eyo sinnakisa okyali mu nsonga y'obufumbo okyalina olutalo lw'olina okulwana obeeko emizimu gy'owangula mu nsonga y'obufumbo kiro bwe bubeera ekiro mu nsonga y'obufumbo oli mu mikono gya mulabe okitegedde emizimu gikyakuyina nga gigamba bwe giti ekyalo ne bwe kinaafumbirwa gwe tonnaba
ate emizimu tosobola kugiwangula lwakweraliikirira bweraliikirizi nakutya naye emizimu tugiwangula tweteeseteese n'otegeera ekiro kino ye setaani nkiwangula ntya kubanga buli lwowangula omuzimu ogwakukwata mu nsonga eyo katonda akuteerawo malayika kitegedde katonda malayika bw'atyo malayika tajja omusana tegwegatta na kiki na kizikiza kati bw'owangula omuzimu ogwakwatira awo katonda ng'akuwa malayika w'obugagga katonda ng'akuwa malayika wa ssente katonda ng'akuwa malayika w'obufumbo okitegedde amakulu gaakyo ekiro bw'okiroota olina okwebuuza waliwo ekiro kye weeyingizaamu ontegedde kubanga olina by'obadde oteekeddwa okukola by'otakoze kakati ye mukama n'ajjawo malayika we abadde akulembera okutwala mu musana oba abadde akutambuliza mu musana ensi ey'omwoyo n'ekola etya n'eziba mu nsonga eyo kyangu okubanga emirimu gyo gitambula bulungi naye nga waleeta enzikiza mu bufumbo bwo okitegedde ensobisobi abantu ze bakola eziringa eza bulijjo ze zireeta enzikiza kubanga bwe tuba tutambula ne katonda tulina kutambula misana tutambula lwa kigambo ekigambo katonda kyayogera naawe ekirooto ky'oloota tokyebakiramu paka ng'okitegedde abantu bwe bafa abantu abatalina magezi na kubikulirwa ng'okwaba yusufu tebakuza baana okuza omwana ono gwe bayita yesu si muzanyo kiki kye bayita okuza omwana gwe bayita yesu yesu atandika mu ggwe nga mutono n'ogenda ng'ofuna okubikulirwa n'agaziwa mu ggwe amagezi ge ne gagaziwa mu ggwe ekivaamu wenna n'ofuuka kristo n'obeera nga gwe tokyalabika nga kristo yakolaki enjogerayo enkola ye ey'ebintu endabayo entegeerayo kyova olaba nti ekiseera kituuka omuntu n'amala naawe eddakiika 10 naga nti oli mulokole kivaawa okitegedde enjogera n'enkola y'ebino kati obwedda ndina mulokole akoze eki ate wabaawe wabeeranga nga bw'obanga opangisa olina woopangisa omalawo emyaka 2 ne wabaawo boosaba nabo ne bava gye bava ku kyaki ne bajja nga baga twagala omuwala wano mulokole muwanvu omuntu gwe mwogera tulinga abamumanyi wano waliwo omuwala mumpi muwanvu era mweru naye ono abeera wano si mulokole era ne bawakanira ddala era naawe tokaayananga mbu ndi mulokole kubanga obulokole si kusabira mu balokole naye abo nga bwe baakulaba nti toli mulokole tokiyombera na kukiyombera n'okubeera toli bawulira ennyimba z'osiibyako bawulira envuma gy'ovuma balaba bw'oyambala balaba abavubuka baawo neiba waawano bwakusika eyabadde ku kyaki mu wasipu tiimu ogenda okudda gayi waawano ali mu kipale ekimpi olw'omukaaga takola n'akwana sisita ovaawa naawe enjogera toyinzaga nti nva ku kyaki nva mu katale ova mu katale maama wakambalidde olwaleero n'akuyingiza omuzigo ne balaba ne bagati wabula maama bakiyamuwala kubanga ono alina ofa olw'okuna ate yabeera naye olw'okuna ate ono olw'omukaaga lwatakola ate yabeera naye ate ayina n'omulala atali waawano gwaleeta mu kazigo ke babula maama embaki y'omuwala gaabati embaki y'omuwala ate waliwo abavudde ku kyaki banoonya sisita waabwe omuyimbi muki mukwaya mu wasipu tiimu olulwaliro twagala omuwala omulokole bano baga nti okusinziira nga bwe tumanya abalokole wano tewali mulokole mubuze ekisinga okwewuunyisa aba akyali mu kayumba agenda okulira banne boogera n'alyoka wamatuka nage ewamma basisita muyingire babadde bagamba nze mmwe bati obunabugede ono era waliwo omuntu agati oyo bw'aba mulokole ate nze ndi mulokole emirundi 15 okitegedde kyena kati tisibyakukaaya na bukaayanyi nze ndi mulokole abo abantu abo bwe babagambye toli weekebere weetereze okitegedde kakati katonda ono gwe twakkiriza omuntu topaala kulaga wala nga waliwo okunenya waliwo kuki ojja kutambula ekiro ate ng'atambula emisana yateekola atya kati kristo n'akulamuka n'agenda ng'ayogera n'agenda ng'akubikkulira
n'agenda ng'akusomesa ebirooto kiki kyetwetaaga mu nsi eno ontegedde ensi eno ogiraba bwe tugibeeramu etuwuuba ne tuleetera n'okweraliikirira kungi nnyo okw'ebyensi naye amagezi gaffe gaba gawabye mukitegedde amagezi gaffe gaba gakoze eki ebintu bino ebyensi tetweteekeddwa na kubyeraliikirira naye bye twagala tubitegeeze mukama waffe bwe tumala okubimutegeeza ye mukwano gwaffe tubeere n'emirembe tutambule nga ye bw'ayagala tutambule amanye obulamu bwaffe buli muntu yenna alowooze ensi erina omululu gw'ebintu ensi erina ki omululu gw'ebintu naye buli gw'olaba alina omululu mu bintu ali essuwaani z'emmere mmeka wali okirowoozezaako nti aba alina omululu omungi ogw'essente n'okutuuma be basinga n'okulya akatono bateekawo awo ate naye Katonda n'abakola ekirala n'ebirwadde ne bibabeerera bingi sukaali tebanywa biwoomerera tebanywa birimu sukaali tebalya masavu tebalya buli kye bateeka mu maaso ge kaakati omusajja n'alyoka afubutuka eri n'enjala ye n'aga nti byonna muteeke wano ebisiika obira nange nze temumbuuzanga buli kyakulya muteekenga buteesi muki ebyokunywa ebiwoomerera oteeka awo esupa nnyana naye nga omugagga abitegeka buli kye bamuteera mu maaso takikola atya Katonda aba amumalamu mululu ontegedde Katonda aba amumalamu muki mululu naye kaakati ffe tuteekeddwa okuba nga tuyaayaanira ebintu okubifuna kubanga ate n'ekintu ekirala kyekimu ensi olulimi lwemanyi oba era lweyagala okuwulira ensi ekussaamu ekitiibwa ng'ovuga emmotoka ennungi ensi ekussaamu ekitiibwa ng'oyambadde bulungi bw'oyogera Yesu wamutegeera mangu oyinawo ky'oyina naye ekyo tekibeera mu bugumu bwaffe kubanga si buvunaanyizibwa bwaffe okukaka abantu Yesu buvunaanyizibwa bwaffe omukola ki kati Yesu bw'aba ng'akimanyi nti bw'obeera omugagga abantu bajja kutegeera mangu Yesu ekyo kya Yesu amagezi g'okubeera w'amaanyi mu mwoyo nakusala amagezi bwe bakola ssente mu mubiri owangudde ontegedde tekiri mu kweraliikirira so njagadde okwogerako ebigambo ebyo olwaleero ne mikwano gyaffe abatuwulira Katonda azibule amaaso g'omwoyo ebirooto bino eby'okunenya ebirooto by'okulabula ebirooto by'okuvunaana omuntu abitegeere ate atereerenga mangu akuze omwana gwe bayita ani Yesu Katonda alabula Yusufu n'amugamba nti twala omwana n'ani waliwo ebintu ebimu Katonda by'atagenda kukukolera bw'oba tonnayiga ngeri gy'omugoberera mu mwoyo ontegedde kubanga Katonda takolagana na banafu Katonda akolagana na bannaggwano obwannaggwano buno nga si bwa mubiri naye nga bwamu buli amaaso gaabo omwoyo yagazibuka n'obaako by'olaba n'okubitegeera n'obitegeera otambulira mu kisa kya Katonda n'abalabe bonna ojja bawange nsabye ekisa kya Katonda n'amaanyi n'amafuta Mukama akukole bulungi Mukama akwasize omusana Mukama akutambulize mu kisa abalabe bo bonna obawangule obeere muwanguzi n'okukirawo mu linnya erisinga amannya erya Mukama waffe Yesu mikwano gyange Mukama abawe omukisa tubasabidde okusumululwa tubasabidde okweyongerayongera tubasabidde okugenda mu maaso Katonda ayogere naawe akuwa ebirooto ebitegeerekeka obitegeerenga ate akuwe n'amaanyi agatambula nga ye bw'ayagala otambule olyoke otambulire mu mukisa ne mu buwanguzi amiina mikwano gyange Mukama abawe omukisa tujja kukwatagana olwokusatu essaawa zaffe ez'akawungeezi n'olwokutaano nga siibudde zeyiga Peter abyokya gaali essimu zaffe eri 077
kaaga 0776 ataano musanvu 57 kaaga munana 68 abiri musanvu 27 Airtel eri 0700 0700 13 13 musanvu 71 kaaga musanvu 63 ne twasaba basobola okuyimirirako naffe twagala kudda wali ku kituuti twetaaye bulungi so twetaaga ssente ez'okugula kamera bw'oba yonna gy'oli ng'osobola essimu ezo osobola okunkubirako n'otuweerezaayo ky'oba osobodde oba n'okiteeka buteesi ku mobile money zonna ziri registered ezo zange era zireetera ddala yiga Peter Abyokya ssente nja kuzituusa mu baakola mu midiya bali ku lutalo lwa kunoonya kamera nnungi kale mukama wansi